bubudamu abakunukiriza mu kakadde akamu n'ekitundu nga bava mu mawanga gajeetoolodde omuli DR Congo, South Sudan, Rwanda, Burundi, Somalia n'amawanga amalala nga Kenya n'Eritrea. Abantu bano ekyasinga okubaleeta mu Uganda kwe kufuna emirembe gyali gibabuze mu mawanga gaabwe. Wano gavumenti yateekawo enkambi ez'enjawulo omuli eyebbidibidi, Kyangwali, Nakivale, Kyakatu n'endala nnyingi. Bano gavumenti ya Uganda ng'ekolagana wamu n'abagabi b'obuyambi ekoze kyonna ekisoboka okulaba ng'ebabeezaawo naddala ng'ebawa ebiyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo omuli emmere, amazzi, obujjanjabi, okusomesa abaana baabwe wamu n'okubawa ekibbo we babeera. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku bigwa bitalaze, Musa Echeru, agamba nti Uganda yesinga okubeera n'abanoonyi b'obubuddamu mu nsi yonna nga n'amawanga amalala gasaanye okugiyigirako okwaniriza abanoonyi b'obubuddamu bano. To the extent that while we can be taught a number of other things by our friends and partners around the world, we think when it comes to matters of compassion, particularly in the management of people in distress like refugees, Uganda has some lessons to share with the world. The rest of the African countries, in my strong opinion, should follow the example of Uganda and provide a home for the displaced. Uganda ezekolagana n'amawanga wamu n'ebitongole ebitali bimu okulaba ng'etambuza omulimu guno. Olwaleero abakugu okuva mu ggwanga lya Hungary abazze bavujjirira enteekateeka eno bazze okulaba ng'omulimu ogw'okuyamba babundabunda Uganda bwegutambuza era nga gye buvuddeko bawaayo obukadde bwa ddoola 2. Hungary is our very strong partner in many development initiatives and therefore it was prudent for the minister to come to Uganda and get a first-hand impression of some of the progress on some of the interventions and then also look at areas where we can continue our partnership. Dr. Oban Balaz, ngono mukugu okuva mu government ya Hungary, mu office ya Saba Minister, agambye nti ebizibu bingi ebiri mu nsi yonna nga n'olwekyo abantu bano abali mu bwetaavu basaana okuyambibwako kubanga nabo bantu ng'abalala. We have serious problems all around the world. The level of instability is rising, the level of insecurity is rising, the number of people who are in need is also rising. So international community should act, but the Hungarian government is very clear on the issue that all the people who are in need shouldn't move to other places of the world, everybody shouldn't move to Euro, because that's not the solution, that's another problem. So the Hungarian migration policy is very clear on that. We have to support those countries who are hosting the refugees. Nga bannayuganda abalala n'abantu bano gavumenti efuba okulaba nga bafuna buli kimu omuli ebiwandiiko ebikakasa nti bali wano ng'era baagala okudda ewaabwe nabo babakolera enteekateeka. Flavia Ninkuze, BBS Terefaina, Gambuze.